السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تمويه بزا جل جلاله باچا ركدا كسا كتو شاينا كنا كوبرم تقايتا كسا وانا جيبالي موسي أولا سبرا كجيوانو أولوبو كسفوه بيونغو نبيرواتي Tawalu Allah beyakerete abali mbinyabi abwe wala mbaba tiba wakara anga butu wakara tuwaba yeke taka vonda Tish Allah wale kitaka kisakobula mchabe ugenda kategera anga Allah kutade wansi kuchata ambla tosobula kaitaka kisa chari mbata ambla Niwa alikuteka wasi Allah Ugenda kwe gomba Diora beiribi ya bifunu yoburamu Ngasina bantu Urumunga na bisoro Mbuzi nebidara Kwe gomba oburamu webirina Nenga tewandi etaze Kupana bongo buwabio Chala tumwebaza Bale kedewa kakisaka na koku jawano okwejjukiza ku dini yaffe ino buli omu kyakoze Allah kyamuwadde kikulu biseera by'okubanga kana akaseera okalese n'okawaayo ogenda kutegeera omugaso gwako nga Allah takyakusobozesa kutambula olusikale ng'akuwanvuyizza mu myaka ng'oyingira emyaka gino egya bajjajja waman nu'ammiruhu Unakiso fil khalq. Allah agamba lukatuwamfu ya Obuwamfu boye miyaka Obubumbwa tubusara Obubumbwa bobi yungo Nobuongo bwe njiri busarika Tote girache chimu Fabasaji ya wakulu Ingaba tewa no Yajia kakande Tosobola kubena anga Ebi yungo biramunga Bibere biye miyaka jamwe Ejabiri paka kuasa tu paka kuana Nucho Allah wakusasite Uchari mumi ya kajino Mufubuka mfumuro Ichocheba lize Allah Atoko lebu chonjeta agisokora Musama kuange Ngayo webaka ambie Useko mtuwa kugamba Zikimatul amali saliha Ejimu kumirimu ngamizito abantu gyebagayaliridde gyetugayaliridde ensangi zino mulimu ogwo guyitibwa kuteekateeka mwana nankati abaana bawummuze tubalina awaka guyitibwa kuteekateeka mwana mu ddiini ng'oggyeko ekyokumutegekera by'ogenda okuleka ng'ovudde ku dduniya abasinga obungi tukola kaweefube okutegekera abaana baffe nga totadde mu birowoozo na magezi go butya bw'omuteekateeka mu ddiini naye ng'okola kaweefube nga wamanyi nga n'oba olaliikiriva bamutubulina n'ogamba singa mungu azijja mu nsi abaana bange mbaleseewa kamaadi waabwe ng'olaba oli mu bupangisa Amu necho bonobo vude monsi Bajja kukabanyizi wawe bali Bafewo Nogamba ayi Allah Singuwa pate at least chuichimu Nende kaweza delia Toina bwela likifubana manu Kubela likiri lako Singa mfa monsi Ndeseyo mwana Mwana bendina makumi abiri Asaboro kuhimi ya kujeneza yange na kujikulembera nga mwana wange nze muzaala obola likirivu butera babutono tera kuba butono abasinga omunyi twala likira biki byobalekedde basaruganda basira manani bino byonna byole batteka mu amaanyi omugaso gwabyo mutono nnyo kubanga bintu byansi era byakusigazibwa ku nsi
era biba byakuleka ku nsi wewe obuddo fumintiriza ku baana b'olina olebaana nakaba otesitesa mu ddiini abanaakola emikolo gy'egisembayo mu gw'okkunaaza mu gw'okusaalira n'okusigala nga basaba ku dduwa rabbi ghfiri li wali walidayya warhamuhuma kama rabbayani saghira kikulu obweraliikirivu muna nebakuweraliikirira baana nakubalaamira byobalaamira nti bwevanga mu nsi at least mukolangayo omukolo ne musigala nga munzijukira na buli lunaku lwe nali nga nfiiriddeko muluwange mulusoosowaza ne muyita abaseeka ne muyita abantu ne bajja banzijukira omwaka mulamba sajja mukulu ng'oli mukabbuli ne maana ne batereka omukolo gwa mwaka mulamba okujjukira naye nga bameka abaana abafunye obudde obubeera baawo ng'abadde ayimirizaawo eswala kuba buli mulimu gwonna gwakola omwana naye baba tagambye nti rabbi ghfiri n'awaayo ku ssente ze kati ng'abateseesa eddala seeno n'akola buli kyonna mukabbuli mukadde waagabana omwana wa sadde omwana wa saddaase omwana waakoze omulimu omulungi naye oba tebalina abagenda okukola emirimu emirungi ogenda kukisangawa kyenva mulaba naabaatukulembera Ibulayimu baateekateeka ezzadde lyabwe tugamba Allah mu Qurani twewaswa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu Ibulayimu ne Yaqubu baateekateeka ezzadde lyabwe ya baniya abange baana bange inna allaha astafa lakum ddiini buli kyonna ekitegeeza eddiini allah yakituwanga kyaffe buli kyonna ekitegeeza nti ddiini kyaffe ofuna okusaalirwanga kunene n'omutima ne gwennyamira ng'olaba omusajja azadde abaana be bangi allah bamuwadde naye nga temuli mwana gwatesitese mu ddiini ataliimu onyolwa mu mutima ate abamu nga tebalina bulalikivu bwakuleka baana nga tebalina ddiini byobalambira biyinza obutakuyamba musiraamu ampuliriza biyinza obutakuyamba nga totesitese mwana wo mu ddiini enjogera yali wakati egenda ekyuka bukyusi abantu basomesanga abaana ebintu bibiri ebyamagezi naki bagamba nti basomesa ebintu bibiri ebyamagezi n'eddiini opoziti y'amagezi kibeera ki era nga omuntu agamba n'agamba nti alhamdulillah essomero lisomesa eryo ebyamagezi biri shap era ng'omuzadde bw'abeera abatudde omwana naye ku dayiningi nga batudde abo talina bweraliikirivu bw'afuna ng'akaana ke tekoogedde kigambo eno hadisi ebaayo mu nasale kala rasulullahi salallahu alaihi wasallama kali awo kagisoma yagamba nabbi okusaasira n'emirembe gibeere ku ye samillaha bw'obwogo n'okulya soma bisimillah wakuli biyaminika oliisa n'omukono gw'ogwa ddyo wakuli mima yaliika olya n'ekikuli awo mu maaso omuzadde omukazi n'agamba nti nna twafa omusajja yanzita oba anoonya seeka wa ngeri kyoyo omwana talina kyamagezi kyamusomesezza ali mu luwalabu lwafuuwa lwokka era muyinza okuba ku dayiningi awo munewe wunaganya mami ne daddy sibe mubayita mami daddy nogamba naye mami ani omwana namagezi kweyagajja anakwogera oluzungu kano kali shap nogamba yagajja bukojja mutemwasoma nnyo kiri awo bagamba temwina yasuka primary ekituufu mwejeregajerega naye okwejerega okw'omukwano seeka gwabadde agamba naye kale ate omukazi bwakujeregamu ekyo ate abakujereza ennywa
Nyogere chivuka baganti haba akubie nyo. Haba akubie. Na kujereka wate umwana angataina dini. Na agama neto chituale ize kasta. Fewa febasu mtuine ba doktor ba inginia. Neba bagamba baba na miranga songa nkuru. Bate kateka abana babe mudini. Okufate kubatuka angako. Wabula kubasinga anenga mchari basiramu. Echo cha bei. Abatu kurembera bafuna ngobwela likirifu. Buchabu areka abana benga teba inadini. Orwelo kufuna ngobwela likirifu. Buchabu ovamunsi. Ngabana bato inamu digiri. Ziwela nya. Ziwela tano. Yero mtu afume mene haba ita. Ta inza kwa ita ngo mwana mazeko bilali yekachiri. Nanga nye mwani thalitha thadawe. Yungu roso menja benja kolomu. Kolomu nini wanugu menjene emiti. Emiti jimanye kamiti anga bako zio mkolo. Nuzabaji wala mpaka kulo kusevulo kula bebili wansi. Abantu chebafo yuku dini chukuru. Yaji asimi hadisi wani ya Nabi Muhammad. Nyangama antingateke zaabantu wabafumba batu sizaabano wabwalo kufumbirwa. Nyangama idhaji akum mantawdhawu na dina hu. Wahulka hu. Fankihuhu. Duwa inalazika mafaza wijuhu. Uliwa kujiranga kwa ino mwano mwala. Notu nuli omusajja azemu makago. Ngali na bibiri. Ngali na dini. Ngane mpisa azirina. Nabiya gamba. Kutose chigamba. Chituloko sana. Chawali wonika. Mubawowe. Bemuna wata mbawe ya muja kulete fitina. Nobu segu munsi. Salamu muzanti. Wa inkana katha. Wakatha. Agenzo kujia murujaro ikale mpale. Nzireba ziri waguru. Nechile vuchine nengecha mtava niyono. Nalabi kanduso muza. Naya nedama mtava. Eni hiu inkaga tazara uwa miaka jina. Na msalema ya gamba kaso mtu nulida. Nga bibiri ya abina. Saba ambuza azza murujaro wangi. Olumu kare ngezo mtu nulida. Nga hiri babu hiri vi. Avuga boda boda ataya bai shikoro. Na binachi damu echiga ambo emirundi ya sabi naga mamba gambie. Temurida. Izaja akom. Ya chida mirundi ya satu. Olibu abaji mamba gambie. Olibu ageza anga na jamuru jaru. Nga zamuru jaru. Aina bibiri. Edini. Fanki humba wowe. Saji ya mkulu na msanga umuziki chikumunga akaba maziga. Ngaresa umano alfa ya umano umrenza amresa wase mwalawe. La ilaha illallah. Umsaji ya mkulu umuziki chikangule kek baba nawa. Baji ya mubu babu itabu kirip. Nibaka saku tik. Tok. Omusajja mukuru ali ku muzikiti ejumegenda kutuuka na ngamba gwogenda okukutuba ne mugamba simanya age na ali mbikola gwogenda okutukutuba kino kinkutubiremu ne mugamba nkutubeki kutubamu omukazi alemeseza ngo besezo omwana omulenzi gwemba dentu ali de mwala wange seka nyambo chikutube. Yukile bana chikutuba. La ilaha illallah. Sajja mkuru akaba. Mkazi ya vayo na asie. Mkazi ya vayo soza. Abakazi mungu ya bawa uru soza. Uliwa kunupake rimuli yangu. Nga just kusoza abu soza. Na agama ni daddy utegira luna kuchi. Daddy. Utegira luna kuchi kwe msajja kwe. Anyoyo kwele tila. Awaso mwana we. Nga nengo ya tezimutuka. Mwayamba labu nobumpi buku nukira.
yagamba mugobye musajja n'akaba amaziga era bangi tukyala abasajja bino shekhe yabadde asomesaako shekhe akande abasajja bangi tuddayo eka ne bakuwa omukazi mbwe aba ayambala shariyo bagiri babu n'agikuwa ate gwe n'omuwa kanzu ye n'atula mu ntebe nga gwe yandibadde gwe amutwala nga mukazi wo ng'amateeka gonna yakufuga togeza n'oleetera omwana wange tomanyi mwana bwaluma musajja gwe tomanyi mwana wa buluma nga naffe mwagala abaana batulume abakyala mungu abajjako ekyo ekyokulwa omwana akisse kuffe mwe mukyagala mwagala kukyusa butonde bwa Allah gwe yakuteekako ojja ofune olubuto era emigaso mingi omuzadde omukazi gy'afuna ku saidi y'omusajja oyagala naffe tukole ekyo Allah agera maaso ng'ategeeza baseruganda n'agamba amkuntum shuhada bino Allah yabijulira tetwaliyo ffenna idh hadhara ya aquba almaut yaqubu bwe yali asemberedde okuva mu bulamu bw'ensi idh qala albanihi yayita abaana be n'ababuuza okuva mu musisi gy'ekikulu naye abaana baabalese bayimidde batya ku saidi y'eddiini mutalina bweraliikirivu kuba babayita ne bagamba gundi yanzita mukulu wange kamadi talinyanga kumaitiyanga mungu azije mu nsi samadi owulidde kuntum shuhada olumba lumubala embirizi ali awo agenda kufa olumba lumutwala abuuza abaana be mata abuduna mimbadi mugenda kusigala nga musinzaani ensingira abaana bange givaamu olumbe luntwala mu nsi mugenda kusigala nga musinzaani nga neebona oyita abaana bo abaana n'obayita nga abamu ku baana b'oyise mulimu abeefumbiza bokka nga baana ba buwala mulimu n'agavubuka akatabani go nga galemedde mu kunywa omwenge ganywa bunywi ali emugaga wa famire ajja yenna atalabwa ati tata wammwe n'amugamba nti bakozeeko wano olugambo mwetandika okunywa ennyo omwenge naye kale nze babi nze gwe bakolera nze kale nze nsobola n'okuba nga nkulaba nze sikuyinaako nnyo obuzibu kasita sukaali ogula n'akanyama n'okaleeta naye wabula nywako kitono ezo emmotoka zemuvuga babiyite bipapula si mabaati ojja kufa ate njageyage sigaana kunywa sigaana naye nywako kitono jagawo famire bali baayitanga abaana n'abatuuza n'abagamba baana bange mbayise naye samadu situka otuviire va mu lujja lwange walemera ku mwenge tambula ogende gwe maimuna rahma weefumbiza omusajja nga si musiraamu naawe togezanga n'okomawo wano mungu ne baabanga nzijuludde naawe tambula otuviire abo bali mu kabbuli bavunda temukyali mu basajja mu duniya asobole okuboggola awaka era omukazi amugamba nti a sofiya wanye mami oyo takaayanya oyo omulalu wange ze mmanyi bamukwata yo omulalu mumanyi ze mmanyi bwenkwata oyo omulalu mulike nja mukukubira mukakkanya era onaawe okitegeera wekyoba okola aleetayo byayagala okulya jasiti ekibumba n'akanyama k'embuzi ebisigadde bindekere era mwana n'ayita sukaali n'ennyama n'ayita ekibumba bakusanga otudde mu ntebaawe osumaagirira ne bayita flasika ne bagikuteeka oludda okunywa ku kyayi w'amata ate gano maka mazibu ne bagamba niye oba ogamalamu otuuse wakati gama omukazi najja n'asimba omukono nagamba saamwaye kwaye kulikayo amatotegere gye gavudde muwala we yagalese swabra
ono sabula wange yali abuze yafuna omusajja yamufuna Swabra Swabra natunuli aba akyasimbiza olukono Swabra naye naayingirawo nagamba ina ensonga gyalese ngomu yafunye omusajja naye kale naye kanjigambe si musiraamu astaghfirullah alazim ukyalimu akasitagafuruza naye ngaolimba astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim nagamba kitono nze omusajja haji omulambe yagenda ku nyumba ya Mungu nendaba ne ku nabbi allahumma salli ala namusaliramu ngaalimba fere nebaitayo ekibumba n'akisima mu fooko n'akirya ate awuli eri bakaliira ennyama y'embuzi nagamba hey. Mukazi n'amugamba ng'asimbigaliza olukono n'amugamba nze bwakiŋŋambe ne nfuna ekirowoozo tubitwale eri ewa mulamu Kamada atalina ddiini ya kajanja wallahi oteeseza mukazi wange Mungu akumbaraakire wallahi yakuwa amagezi omukolo gugende eyo omusyamu ntaliiwo naye mutabani we yaŋŋamba tugenda kukola ensasagge taata mwannyinaffe omusajja akweta si musiraamu naye oli taata mukwano gwo mugambe tugenda kukola ensasagge ku mukolo kwennyini sajja mukunemunaŋŋa nti oyo nno gundi yankolako olugambo nyamuzaaluka nti tomuzaalukuka naye toleeta musajja tali musiraamu mu baana bo baleetamu naŋŋamba seeka oli sahaba wange ate nga nnimba afera era omuntu yaŋŋamba nti sente yaziridde wa mwannyina bamuleetera emitwalo bagaalinga ataano yazirya naye nga nze yanfera nti yabigaana abasajja abakulu bali mu kabuli zaabwe abayina eddiini abanga abasajja bayite basoma ddiini kwenkanaakana basomye eddiini ba mulembe guno wosobola okwawula hadiisi ennafu n'ennamu baliba zonna batwalanga lufaaya naye bayina yakiini bayina yakiini tasobola kulya kintu mwana gw'atagabanga kyaleese ne bw'aba talina fetulya buli la ila fetulya yabugaya panere byakufa kuleka sajja mukulu yava kulibira asanga sukaali n'ennyama biri mu nsonda n'abuuza mukyala we bali bali bakyayita bayita mukyala n'amugamba mukyala mukuuma mukyala kabejja mukyala nasaza yemanya ge bali abayitanga ng'owa omuyita otya ow'ensangi zino ndoza kale bebi gyeriyinza okukolera ani ayinza okukola ebimuyisisa bebi omuyitanga mukazi bebi ng'okigendera omuyita bebi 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 yandikola ebya bebi byennyini bamwegendereza mukazi wo ng'omuyita bebi naye abasajja yatulanga n'abuuza mukyala mukuma ani aleese gasi ono gwe saalese waka ava ku lubimbi nga bwakankana bamumanyi mukambwe bali baalinga asabulirawo ani alese gasi ono muwalawo kasifa kasifa waawa mugambe mbala bbiri nga jjawo gasiyawe kikyayita gasiya sukaali kikyayita gasiya nyama kikyayita gasiya mukyere fabo nsangi zogano gandi oo olese kasukaali oo olese akanyama oo olese nakakyere kana kayina empeke ntini bali tebamalanga galya musajja ali butambala yafa kyalo kankireke kubanga bwe butambala webali bano bangi emyadi bamuzaala butambala naye siro kitya si kibi seega myadi agenti agenda kuba kye butambala omusajja mukulu mutabani we yava mu busiraamu n'alokoka obulokole bwebutandikira n'agera nemmotoka nga mbisi mpya atutte sukaali atutte ennyama tutte omukyere n'afuuwa eŋŋombe mu lugya musajja mukulu abakali asigadde abalala bali baka bagenze okulima n'ajjayo nga azuukusebwa
enzigi z'omu byalo abali bangenda okola mu byalo ziyingiramu olufuufu asika bwati asobole oddwambusa lusobole okugguka tate bwe dafuna engomengo lwe baseemu olonza esubi n'oddamu ye nno omusajja mukulu byaliko n'agamba amaaso ganda gabubi ndabanga mayitiya musa nabanga mayitiya musa omwana nata musa n'agamba tada sifanga namugamba musa wafa kasita wava mubusiraamu nakuziika wali mufene musa okimya ki mu lugya lwange musa onjagaza ki nagamba ngira kwata benyende mmotoka yonna ngibanireke nga njasize ndabirwamu musa va mu lugya lwange musa n'asimbula musa yadda mubusiraamu yali alitaze nadda mubusiraamu netumuziika ebutambala nga tumuziika mubusiraamu Allah amusaasire naye kitaawe singa teyalaga mbeera enkaawo omwana fe tulya buli n'okalibusa tomanyina byolya amubuuza mugenda kusinzaani ensi engivaamu olumbe luntwala naabudu ilahaka tujja kusinza mukatonda wo wa ilaha abaika ne bakadde bwe gwe baali basinza baburayimu basemayiri ba ishaaka ilahan wahida nga tumusinza allah nga tumanyi nti aliki ate wanahnu lahu musilimuni tala tugenda bulungi wummula mirembe tukakasa tujja kusigala nga tukyalina obusiraamu bwaffe ate tubufiireko bwotuleseeko abaana ba balese ku busiraamu ki musiraamu nonadempito waliwo essabo n'omuzikiti biraaniganye era ye baazina enjazina nga siyamuza noonaawulira ate alina badde abagana kammale okusaala nkomewo wenkomye nsawule nasanze omwana era ekifugi kyessabo eryo salaamu nagimubuusiza yankalubiridde ogimuwa omwana ng'ayera nazitoowereddwamu katono engamba ona alongoosa essabo abantu batendeka abaana mulimu alaba ng'alina muteekateeka ng'amulesa asawula nayigiriza enziba obukodyo nga gye babbamu gye bafuulamu amaloboozi fuula booti muzukulu ogamba ki muzukulu sanyusa okulaba n'omwana omutendeka ebyabbe afeera amaloboozi omwana wo olaba nga ekyomutendeka mu mulimu nga gwakusawula nabi muhammadi saa sallama nga mmaliriza ebigambo idakikabangami zitambuddeku muhadiisi emu yagambye omuntu bw'aba afudde agoberezebwa nga tumutwala omuziika ebintu bisatu kale bamukwana abo ahalahu abantu bo wamaaluhu nemaaliyo wa amaluhu n'emirimu gyo fayarju ithinaani ebibiri bidda wa baqiya amaluhu ebibiri bidda emaali edda n'abantu ne bakomawo bakyalibo baswahaba bo bataano bo bonna bakulekayo wa baqiya amaluhu n'osigaza mirimu gyo mukabbuli kujimu ku mirimu gyosigaza mu kinya mulimu guyitibwa mwana nga wamuteekateeka mu ttiini ojja kugusigazako omwana wabadde wamuteekateeka mu ddiini okozerwa osinga y'amaanyi kyova olaba nabbi wa omusajja ono yali musajja mutya allah lukuman naye mbe yasooka okutunuulira tanategeeza mwana we swala nga allah bagani waidh qala lukumanu li ibnihi wahuwa yaiduhu ya bunaya la tushrik billah inna shirika la dhulumun adhim tanamutegeeza kusaala batalya sola ya muntu ebalibwa nti asadde ebiriyo okujjo nga atongoza allah mu bwomu bwe nabaolaba bugamba nti iyaka naabudu wa iyaka nastainu tekirala wakyala kyensinza kyonna
kujja kwa Allah gwe kagwe wensinza ate nsonga zange zonna tali azimali okujja kwa Allah Allah muwe yam no furma wakao ngoma zokusala no tambra no genda no geno no nyamuwogo mire wabona nyamuwogo nakana akoko kwa kapuri na waka setting inga tono nyabresi kawogo kwa dunia na akoko kwa mchinyo na koka nonye Allah gwe kagwe nsinza tosobola kufuruma mu nyumba ya Muislamu ate n'osika na byosika nye mukubo ngokoseze ekigambo ati bismillah tawakkaltu ala Allah ngofulumiza mugulu kingo ofuluma ofuluminga mu fuwa n'oluwa waliwo amagulu agafuluma nga tuveeka ngova mu nyumba yovaayo ufurumia kukuluji niyabu mtamanda mufuruma mwosila kusili mungangama tamufayo muzibizeyo okukulu kwa kolono gama bismillah kureli nyari omutonzi Allah ngokaka santi dala mutufu ye nanyiri nye tawakaitu ala Allah nesize gwe mubuli nsonga yonna sikuwe sigamira dene size kwa kubuli nsonga yonna wala hawla wala quwwata illa billah omsajja ya furuma najja ya vajinya najja wanu mchibuga naleta bulesi nema mtume chiyenge msawo bunabe chinansi namugamba nti toddayo noyogere ekigambo kyonna paka lotu se chiyenge nasika na muganda we namugamba nti salamu aleikum ono nga msawa alikuwa ya bila kilebi ya msawa nga abu ni debuati salamu aleku natu seke chiyenje na akubama simtufu nyobo zibu mugana afazibio mumana ya tambura niyomo magumu zibie kota chayu geda ni waita wiksi bi na adamu na msanga na angama salamu aleku wa kumsalamu nudiru wachi waito yo geda na angamba msawa wechi nasi ya mfera olama lukumani omwane wa mwe sambisa akule mbeze bia nakule ebitegeze dini eswane ebilala nenga cha akule mbeze kisari akule mbeze kwa ula Allah mwomu uwe mwana wangela tushiriki bila toka togezane kakutanda Allah namkula kechilwe shara kubanga budia akula shiriki ye tantara Allah namujua damu gata kechilwe la dhulumu na azim abako zobu ya zama nyingabu nene abantu abombe yu unyisa nisangi nako yuzo msajanga inako kumukaru bali kumukono kana abuzon tunubevuti ni iwa na atambula chifuba achitadi ya kai ingizeno mangu munda ni inga nakarabieda nanga muslamtia edunia mimu angu wakubuze dunia atika na kakumuka na karubali kano kakuyamba chimusilamu walewa mtu wawenga nadire chibwe chibwe chitogera no chitaka mmotoka no chifuga paka bugerere habari wano kukubwe nirie bugerere tetoche chogera nebugo sade mbutu no tambana chongo china no chitu seri ata no chitia no chitaka mbia ebya wongo no chitika no kutio tide ni ugamba baana bange o wateka mwe bienda bibiri buba bulira ni ugamba baana bange zemba zara mpureye kusende ya kumibiri abazukuru bagenda kusura anyala senga Mungu abatu zaba obulirobu ni ugamba ozizadi oyinza okuduka nga botomere ebisenge ni ugamba jichi aji ngogwa abaana boogedde ate obabadde basaba sindika boogere musajja mukulu musajja mukulu tulinamu omwana gw'otunuulira gw'otesitese mu ddiini tulaba nabbi Nuhu nga mmaliza ebigambo byange nabbi Nuhu omwana yamutunuulira kubanga almaalu wal ahali emmaali ente la yanfaani
tezisobola gasa muntu aba abirina idha lam yustamal fima Allah subhanahu wa ta'ala ebanga lyomalanga Allah tagenda kushima nabiyo alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun emmali n'abaana abantu bitutwalaganya n'omukazi n'akukozesa shiriki abantu ina abakyala nga sibanzikiriza zaffe imamu w'omusiti gwesigenda bagamba yabuuza abaana abato n'ababuuza abange mama amaze okusala gyali mu lutimbe niyagamba akamu mama waffe tasaala mama waffe sina musiraamu mama waffe mulokole mama waffe alya ne ku mbizi ekifaananyi ng'oyo omusajja azeeyeeka n'abuuza mukazi we nti namugamba nti tewali nva enva ziriwo zange gwe n'abaana bo temulina nva zakulya otamubuuza ndi nvaki ng'ategeeza mbizi ani oyisaa kubona ogamba astagafura ani yali esuba n'embizi aliwo mukazi we ng'agirya tuteeketeeka abaana baffe mu ddiini من لم يتزول بالأعمال الصالحة فقد خسر الدنيا والآخرة. أما نبغى قاعد يوم كتير كتير كم وانا يوم الدين أبا كوزروس في الدنيا نكو آخرة. إلى شيء أقرب لي مكير زين نا على كي أثر. هي من المهم توقف كم من المهم يرون يوم من تجاري كان صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. مجموك من المهم ستواجه يواد صالح. Zimange na muziyise tusaba Allah amusonyiwe naye abasiraamu nabagenzi zimange teyeetaagaana gyakikutula nsingo kubanga ekifo kiri kimutwala mutadde yakiteekateeka ate n'omwana omulongoofu era naye n'amuleka bayinza okugamba nti mu baana 20 Allah bakuwamu omulongoofu omu naye nekakasa nze yamwamu omu naye ate nabanga omulongoofu bansobola omusabira ku dduwa era wano bino by'olaba nsomesa bino mmange mu kabbuli afuna ne taata bafuna mwana waakoze omulimu omutuufu bafuna omukazi myaka 80 ng'asiiba mmande n'olwokuna omukazi myaka 80 ng'asiiba ennaku enjeru omukazi myaka 80 nga yeeta mu hafula za Kurani naafunamu ne certificate ku myaka gye 80 nogambe kabwiti yagiteekateeka naye ng'olaba n'obalamya nti bwebanga nfudde munterangawo omukolo naye buli mwaka munzijukiranga kamade owulira gwe mugayaavu kamade owulira oli mukumu nnyo ku ssente naye ssente oziwangayo ebintu byolina byonna byonna mungu ayisiriza munze kamade owulira صلى الله وسلم من تقبل منا إنك أنت السميع العليم واطلب لنا إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا يعطي الحسنات إلا أنت ولا يدفع السيئات إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك وصلى سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله يا من السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جد الشيخ Muhammad Nyanzi olw'ebigambo ebibadde ebisufu ebirungi byasobodde okubeera nti yatutuusa kusaba Allah subhanahu wa ta'ala amusiimi naffe abeere nga atusiima nkozi insha Allah tabaraka wa ta'ala program eddako tugenda kusaala naye okusinziira ku mbeera y'obudde tugenda kusaala dhuhuri ne ashi tugenda kuzigatta insha Allah tabaraka wa ta'ala era nga yatumala okusaala mubasharatan immediately sheekhe waffe munnakyoto ate nga dairekita wa Al-Hibas Tours and Travel Sheikh Miladu Kaluma yagenda okujja biithinillahi tabaraka wa ta'ala nate abirenga tusako ebigambo